Yabo. Omusiraamu agamba inna lillahi wa inna lillahi. Nkugambye ebiwanvu kubanga ensonga eyo gy'oyogerako yatususseeko ngaffe bannamawulire okutwaliza awamu. Kubanga muganda waffe Nsamba Quraish abadde muntu w'abantu ensonga lwaki olaba ekibinja kino kyonna ky'olaba wano kizze okubeera nti tumuwerekera ku lunaku ssaawa eno esembayo naye nga okutwaliza awamu ffe nga bannamawulire oba n'emikwano gy'ab'omunda atukubye wala nnyo okutwaliza awamu. Otandika ddi omulaba bbanga kiri mumaze naye era biki by'omujjukirirako nga ye Nsamba? Okutwaliza wamu Nsamba tututte ebbanga ddene nga tutambulira wamu naye mu nsonga zino ez'amawulire. Ebiseera ebisinga tubadde tukwasaganya mu mirimu egitali gimu okutwaliza wamu ng'amawulire bwe gatambula, kubanga ye awulira kakubye nga ye ayingirawo oluusi ng'akugamba nti hey, waliwo kino n'omugamba nti ninawo kino. So tubadde tukolera wamu nga teamwork nga bw'omanyi ebyamawulire bitambula. Memories ki zo jukira n'ogamba zino teziri nva ku mutwe nga twaze sharinga n'Nsamba? Okutwaliza wamu stories nyingi ze tubadde tukola naye, okutwaliza wamu tubadde tukola za ebyamawulire nga olumu. So Nsamba kyenzijukira wali olumu twaliko naye twalina event gye twali tukavalinga naye ku olwo embeera teyali nnyangu kubanga yalimu okusoomoozebwa kungi. Nina ng'akaggwa tulina okulwaninga story eno ebirenge ezannya tusobole okubeera nga tufuna lead era twamala ne tukituukiriza nga tukolera wamu naye. So kwegamba okutwaliza wamu ye muntu abadde ayagala okukola ennyo ate nga muntu atatuulira munne oba abantu abamu bamanyi okubeera nti batuulira ebitone bya bannaabwe naye nga ye muntu ye ayeewaayo okubeera nti akulembera okulaba nti atuukiriza ekirooto kyo. Abadde ayagaliza okutwaliza wamu. Nga tumaliza eri famire ye mikwano gye abantu abamuli okumpi. Mikwano gye okutwaliza wamu kirina okubagumya era n'obategeeza nti obulamu bw'ensi bwe butyo bwe butambula. Ebyo byonna bibaawo abantu balina okwetegeka nga bukyali kubanga essaawa yonna abantu tugenda twawukana ku bannaffe kubanga n'Nsamba teyalwadde nti oba abadde mulwadde naye tubasabire Mukama abagumye bayite mu kaseera kano ak'okusoomoozebwa akayitirivu.